Mukuwa promoter abe msinguzi mukumu clearinga okuteka o concert yeno a police katwe yasobola okulambula wawe yali hole no freedom city mwe yali agenda okuteka concert era ne basanga nga mulimu enzije eziwerako enzije endala nnya ezaali zisobose za abantu okuyingira n'okufuluma nga balina abakuumi ku nzije ezo ate ne police zize bikola ebyobutujju yali egenda okulaba engeri gye batulisaamu ebiriroliro nayo yasobola okukola okulambula ekitundu ekyo ne basanga nti okutulisa kw'ebiriroliro tebulina buzibu. Obuzibu bwava nti abategesi baayagala nnyo okuziyiza ebikolwa eby'abantu abatasasudde oba abatalina ssente okugezaako okuyingira nga tebasasudde be bayita ba gate crashers. So baggalawo ziri enzigi endala nnya ne balekawo just oluggi lumu. Naye n'ekyo tekyandibadde kizibu singa baali bakitegese mu ngeri nti abantu oba ba ushers ba bouncer baali balina okubeerawo okulaba nti abantu bafuluma mu ngeri ey'eddembe n'okuyingira mu ngeri ey'eddembe. Naye kino kikulaga nti tewaaliwo bantu ba ushers ne ba bouncer abawerako. So bo bakulembeza kyakufuna magoba okusinga obulamu bw'abantu. Ekirala kyekyokuba nti mu bana abaafuddemu abaddemu abaana myaka 11, 14, 16 abaana nga bano tebakkirizibwa mu bivulu eby'abantu abakulu mpozzi nga balina emyaka 18 n'okweyongerayo. Ali wansi w'emyaka 18 nga 13 mpaka 17 alina okuba nti awerekerwa oba ali mu mikono gya maama we bakadde be oba omuntu omukulu ow'obuvunaanyizibwa. Ekyo nakyo tuli mu kitunuulira mu kiseera kino. Naye nga omumyuka wa Inspector General Police Major General Tumusiime Kasigazi yasobodde okugendayo olunaku lwaleero n'abakugu okuva mu kitongole ekyabambega abakugu abeetegereza abakunganya obujulizi ababagudde obulabe aba counterterrorism n'aba crime intelligence bonna. Naye nga bye twagala okuteekako essira kyekyokuba nti access controls enzigi mmeka ezaali enzigule ezikkiriza abantu okufuluma n'okuyingira mbeera ki gye baateekawo nti kasita wabeerawo akanyigo akafubutuko n'okukola kutya abantu bataasibwa batya. Mwaliwo abasawo ne ambulance eyali ku site ba ushers bameka ba stewards bameka ba bouncer bameka abaali bapangisiddwa okulaba nga bakuuma abantu n'ebirala era betunaasanga nga tebaakola mulimu gwabwe tugenda bongera ku abe msinguzi. Polisi yaffe yekatwe n'aba counter terrorism baali beetegereza n'okunyweza ebyokwerinda ebyali byetoolodde Freedom City naye nga Abitex ne banne be baali balina obuvunaanyizibwa ku byali bigenda munda mu Freedom City Hall. Baali bagaddewo enzigi endala ennya ne balekawo just oluggi lumu abantu mwe baali bagezaako okulaba nga bafuluma mu bwangu. So abantu bangi beesanga nga bali mu kanyiga ako
era ne kiviirako abantu kumi mu kiseera kino okuba nti baafiridde mu kanyiga ako. Naye nga mu kiseera kino tulina okunyola kwa maanyi nnyo eri famire za bano abantu ekkumi abafiiridde mu ntiisa eno eyabaddewo ku Freedom City Hall. Naba bafunye ebisago tubasabira basobole okusuuka amangu. Singa abantu bano bagoberera emitendera bandibadde tebafuna buzibu buno.